Fa adiyo ginyo zimbandi za kade kano mwasivye mutia mwali mutia ngena kubasaba musabuskwa binga ate mwenye gene kade mbani updates ezina value mbana mauli ya gabaga tambula tambula okwe tola egwanga Uganda mwenaba gama antumimama nyoku wanga mjie kumilako updates zimbana zobajita fa adiyo ginyo zi Mukunja atasa ni kinge shibe bintu ya betevina wa kubanga vigu ati katisawa zine bitambula tambula bila ganti Mukazi wa Mukunja yavunya vunyanga kinge shiba awaka Mukunja watari nganga genze kuma kere university okusoma inambu chechavira kukishibu wakula chii okwecha wanoku vewaka munange Ebyama biongedo kubanga habivayo nenga basi nga bebuza bonabona abogere bintu bino bugamba bali medu kubanga basi ba Mukunja kwecho ekintu kye yakola Kalvini kanja avayo nalabula Mukunja na mugamba nti munange abantu abo bayambi nate bakugu bagenda okufuula omubi esanzo Mukunja yayamba King Sheebah yamuwa support yamuyamba era buli omu yayamba munne beyamba bonna ne Kalvini kanja yamulabulako ku namugamba Mukunja abantu abo bayambi ne bagenda kufuula omubi mwali mukutebu kwasi ne mutwala ebutabika nakyo ne kiggwa Esawe no Mukunja atasira yafuuse omubi. Mukunja ayina omukazi munnange ayina omukyala waka era nti n'omukyala yabonyabonyanga King Sheebah Mukunja buli lwe yagendanga okusoma emakerere mbunga amozi sengoye amukozesa emirimu nga mingi ng'omukazi takyakola kalimo waka Mukazi wa Mukunja atasira nga King Sheebah gyonna emirimu yakola ki yagifiiramu Ebyama byongedde okubanga bivayo okuva King Sheebah lwe yavudde wa Mukunja Ebyama byongedde okubanga bivayo nenga basinga bagamba ne bannange omusajja mu kifo ky'okumusiima batandise kumusiiga bisooto batandise kumusiiga bitoomi eyo yensi eyo yensi esinga omuntu bw'osusa nnyo omutima omulungi ebyo byofuna ebyo byofuna ebyo olina okubisuubira amateeka mwene ensi oba olina okubisuubira Obo yino kubisubira kwa bisa bisinga abantu abasinga atabakola ebirungi ate mwa kwe mayi bafuula ababi kyokka atabakola ebibi ate be bafuula abalungi kwe gamba ensi eri abwete bwete ensi yesulise esaawa eno Mukunja munange gwe bafudde emboozi famili ya King Sheebah balaga nti balina kusiima kwonna gyali balaga nti okusiima teri kubanga esaawa zino bo balaba kwe gamba Tebalo kya amaanyi kyakoze ki kyayongedde ku King Sheebah. Ate kati saazino balaga nti ate Mukunja yasinze okubanga afuna mu King Sheebah. Bano bagamba nti King Sheebah yaleetera ne Mukunja okukola ki okulinnya ennyo ogenda ekkata. Yagirinnya amaze kukola ki amaze kufuna King Sheebah. Yamufuna yaddamu kukola ki yaddamu kumutulugunya. Yaddamu kumutulugunya nga King Sheebah mbu yamuyambako okukola ki okudda katale. Okudda katale famili ya King Sheebah bwetyo bwekula ki bwetyo bwegamba munnange bikyali awo bitambula mpola naye Mukunja abudde naga bannange mulekeraawo Mukazi wange tabunyabunyangako King Sheebah omanya abasinga bali baloza ti Mukunja ne King Sheebah nti bali baagalana nate Mukunja ayina mukazi we era omukazi we yabadde asigalawo wa waka ne King Sheebah Mukunja nga agenze okusoma emakerere jjukira atandika okusoma emakerere abasigalawo babiri kati awo munnange mukyalo oyo wa Mukunja nti nga kyakola King Sheebah waka amukozesa nga kalogoyi mukati nga wamucyungacyunga nga bamubonyabonya waliwo pasita abyogedde awo pasita ebyama byonna byonna abyogedde n'abikubawo Ebyama byonna byonna abyogedde n'abikubawo engeri gye bakola ki gye batulugunyanga mu King Sheebah era King Sheebah ne we yagende wa jjajjaawe era ebintu bye yabikola ki yabigamba jjajjaawe munnange eyo yensi eyensi yamba ng'osobola okufuna ekirungi oba okufunamu ekibi muno mu nsi gwe yamba ng'osobola okufunamu ekirungi oba ekibi side by side oba olina ku kibi n'ekirungi subira okufuna ekimu ku ebyo mateeka muno mu nsi bagitafa adiyo binozi sikala nga ofollowinga subscribe button yigene kade Mukunja musajja atuba mufudde omubi essaawa eno sikala nga ofollowinga